Ate mwatubo abasawo mu ggwanga eri Amerika byeboogera ku mukyala Betty bakireke Nambooze ate mwatubikabiza ab'e Mukono. Abamu ate abaali bavaayo ne bagamba nti omukyala ono okulemera mu Amerika yali yalya omusimbi ogw'omukyala amanyiddwa nga sipiika ng'ate gwali guva ewati Wabula. Atya ebyatuuka ku ssegirinya omutuukako naye nga ku mukutu anagamba mwatu osoka ngano likinga video ate mwatu netuba angatwe yongera yonga bulijo omupia osoka no subscribinga ate no nyigana kade netuba angate update zona tozi subwa Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, UK tuba gamba moli biginyo mwebali kubanga ate mwe kumide kumukutu nsonga ziba za maulire atera nga maulire genkule tede nge maulire agenda ku elio mchalo no amanyidwa nga Betty Bakireke Nambooze ng'ono abadde ate mu keterekero akokuba nti akomezebwawo ku butaka asobole okuba ng'akakalabya emirimu ej'abantu be ab'e Mukono Municipality era nga kirabika bino byonna byagudde butaka olw'ensonga nti omukyalo ono siwakuda kati oluvannyuma ate omukyalo ono mu kafubo kokuba nti twayogeddeko naye okusobola okuba ng'atunnyonnyola ki ekigenda maaso era yategeezezza nga bwabadde asubiira okuda Uganda omwezi guno wabula kirabika nga ebituufu ebintu byo byakyuseemu oluvannyuma ate mwatu olw'abasawo mu ggwanga wali eri Amerika okuvaayo ne bakamutema nga eggumba lye ery'okukibegabega nalyo bwe lyamenyeka nga bw'olaba mu kifaananyi awo wansi era nga kino kyakwongerayo okuba ng'ate kimusigazaayo okumala akabanga akatali kagere mpaka nga embeera eteredemuko. Omukyala ono mukyala Bakireke ye annyonnyola n'agamba nti ali mu bulumi bungi bwayitamu era nga mwatu tasobola na kubanga akola ki awandiika talina kyasobola kukola olw'obulumi essaawa zino bwayitamu obungi ennyo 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 naye nga ate waliwo ko allegations emabegakaawo nti omukyala ono ate mwatu yagenda n'akwata omusimbi okuva ewa speaker Anita Among era omusimbi ogwo nga gwali guva ewati Wabula era we yalaba ng'embeera eyinza okutabukamu nga we tulaba essaawa zino omukulu Segirinya kyaliko kwe kusalawo n'akola ki n'afunawo awo akantu akamuleetera okubanga afuluma eggwanga yateekawo embeera ey'obulwadde n'aba ng'ate adduka emisinde afulume abantu bano ate mwatu sente zino tebazitwala nti be baagala ozikozesa naye babaagala kolera abantu baabwe twalaba omukulu Segirinya yafuna omusimbi ng'abasajja basuubira nti agenda kyuka kumbe ate yali akolera abantu be n'akola ebintu bingi nnyo mu kawempe North bagenda omusiba ng'almost bambi ye buli kimu akikoze so kye kimu n'ekyatuuka ku mukyalo ono okusinziira ku reports ez'enjawulo era embeera eyo omukyalo ono alabira ddala ng'okudda essaawa zino mu ggwanga erya Uganda ate mwatu ayinza okugwa mu buzibu obutagambika naye nga zino zonna allegations era nga tugamba ffe twewaayo kubanga tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era subscribing.